Omubaka w'emiyaga Theodore Ssekikubo neyali omubaka we Kasanda Simeo Nsubuga balabudde Minisita omubeezi w'ebyettaka Sam Mayanja okomye okumala googera ku bantu nga tasoose kola kunoonyereza. Ssekikubo n'Nsubuga okwogera bino babadde baanukula ebigambo bya Minisita Mayanja bwe yayogera ng'ali ku ofiisi z'ebyettaka e Bukalasa n'alagira DPC okukwata bano bombi olw'okwenyigira mivuyo gy'ettaka. Babatwalibwe ku poliisi, basibwe batwalibwe mu kkooti. Ababiri bano bagenze ku kyalo Kikweke mu ggombolola ye Wakyata ku ttaka eririko enkaayana wakati wa famire y'omugenzi Kaye n'omugagga Nakagumba. Ssekikubo ategeezezza nti naye anoonya Minisita Mayanja atangaze eggwanga ku byeyaboogerako. Minisita nkyamunoonya atangaze ku kikwasinziira okulagira okukwatibwa nti nga tonaba kuyimirira kwasanguza linnya lya muntu ku mpewo owuliriza saidi eyokubiri. Agamba nti ye pulida wa famire eno era ng'ensonga zino yazaazibeeramu mu kkooti okutuuka ba famire lwe baafuna ekyapa ekyali kibabiddwako era nti baagala beetondere mu bwangu. Ekulira Sam Mayanja alekeraawo okupapa ng'anaabeera mu ofiisi eyo asigazeemu ak'obuntu aveeyo atangaaze ata neetondere. Bo aba famire ya Kaye abali banyagibwako ettaka yiika esuba mu bitaano nga bakulembeddwa ba administrator okuli Proscovia Nasuna Kagwa Damascus ne Moses Kabonge basabye minister asooka anoonyereza amanye ekituufu kuba ensonga zino zaatuuka mu buli woofiisi okuli neya administrator general. Yakala bagende woofiisi ezizo zonna ze twayitamu nga tujjayo ettaka lyaffe lino Kagumba lyali alemeddeko bajja kufuna ekituufu baleme okulimbibwa. Twasookerwa administrator general tuvuddewo tugenze mu kkooti ewa jaji Lugayizi omusango n'agusala ne tuvaawo tugende wa kamisona ovulandi naye n'agusala. Omulamuzi n'alagira transfer zonna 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 ezaakolebwa ku mataka gaffe okuva mu manyagamuzi okusaza mu manyagamuzi byonna ebyakolebwako n'alagira byali bifu era n'alagira bisazibwewo. Nga tusaba mukulu Mayanja bw'oba ofulumya ebipapula bye bakuntumye kyoka ekya administrator general oddeko ekya kkooti naawe kennyini ofulumye ekikyo. Batulaze ebiwandiiko ebikwata ku ttaka lino ne basaba alikayanira okugenda mu kkooti aleke kukozesa minisita nsobi. Yes Simeo Nsubuga agamba abafamire y'omugenzi Kaye yabamanya kuba bantu b'okuviira ddala e Kasanda gye yava nga tasobola kutunula butunuzi nga bababaka ettaka. Kakati abantu bano mbalaze mu poliisi baagenda ne bagenda mu high court family division imagine tuba twalayi wachi wa sempalu guys na salawo high court judge unsongero naga familia kaita kaliyao. Agama minister bamutomeza ku bensonga zatukane mu ofisi ye ere chape cha biwa ne kisazibwa mu aba family bano ne bawebwe ekipya. Araga no musoka mu pefa ile yonkolechi nsome munda be babalaze ekyapa tewali nyasime Nsubuga tewali nyase Kikubo bagamba omugaga ono enfunda eziwera zayitibwa mu kkooti ne woofiisi ez'enjawulo kyokka ne yeebulankanya. Commissioner and registration ne bamuwandiikira nga bamuyita twafunye ekiragiro kya kkooti jangu weeyanjule leeta n'ekyapa ekyo olabe ebiri wano teyagendayo. Kubanga ekisooka Kaluhanga John yeeragira abantu bano bafune ekyapa. Kaluhanga John commissioner and registration alipootinga wa minister immediate boss we yeewo nalebo Mayanja. Ronald Kasasa yakusakite gulire lino ku lwa Bukedde TV.